ate n'ototeekamu mulala naye naawe olimba okimanyi njagala juice kyokka n'onywa juice n'omumalamu ate nga tomutaddeemu gw'omugula ogugwo gwakkamula naye n'ogwokkamula obukamuzi okuteekamu ne gukukalubirira olimba naawe olimba kati ngenda kunywaki lwaki tewanywedde mazzi gankayirira nina omusujja mukamwa emanye naze nkubuulire ozitowa togeze nnyo naye mbamu lwotuuka nonzitowerera kati nkoze eki ogundi omujuisi yabadde asigaddemu obukopo bubiri ati wali kamudde kyeŋŋamba era nze nyina okujja nkamula ennyabo maama ogenda kunkamulya kukale ngenda kwanguwayo naye sijja kulwayo ngenda kukomawo nga sawa kyamanyi 3 kuwana omukazi bw'ataba na layini aba akola ki like layini bw'etaba nnene nja kuvaayo nga sawa 3 naye layini bw'eba nnene ajja kuntanga kumika nga kwemu maliriza baaba bampe ngende nkwogende eki sente izaki ez'enviiri yali eti mu wiiki osiba enviiri emirundi emeka abayo baaba anti olabaye kubanga olaba leka kuwoza kubanga olaba opalapalanya luli nakuwa sente meka tewanayita na wiiki tenaggwako nakuwa sente meka wampadde emitwalo 7 ze zirwa ze wasiba zino baba kati zineno zolaba ono nakyo heya kati nagenda mu saluuni ne bannazaamu then ne bateekamu treatment kati bamala oteekamu treatment then ne bateekamu bucalbs obuyengoyengo ne bankolako ne ka baby hair kati ekyo nga kitwala ennaku 2 omusanvu gwange nga guweddewo kati oyagala mulala omani baba gwotegeranangu kati bantadde mu bucalbs kati nga bwolaba buvuddemu njagala nzireyo leero kati bwe nzirayo leero waliwo akaviiri enjo nowa BBS keyasibye kati njagala nange nkasibe kati abebbeeyi gye basibira naawe gyoyagala osibire ate ng'ozinsaba busabi ozijja kumanya okotokola nkole singa naawe ozeekolyako n'omanya obuzito bwazo wali badde ogamba otya kati baaba toyagala mbeere miisi w'okukyalo yes kangirula bakonkona baba ogenda kumpa sente sokola bakonkona ngenda kuwa baba ogenda kumpa kati ngenda kuwa anti kati ze ngendo sibaza 10 genda olabakonkona muko nsabise okulaba nsabise nyo okulaba ng'okedde tuulaawo ensabise okulaba gyebali oli bulungi muko uko sawa naye mulungi talina tabbu lwaffe talina tabbu How are you? Good. okujjako kukoze bulungi makula nnyo ate yo neyampereza mesegi ekiro nagamba mbasobodde nkeereyoko wano oba si ekyo yajja kujja ku mulimu naye nendaba nga tokujja ku mulimu yajja kuba leero ngenda kuba bize nnyo nengamba kancoke empitirewo kuba ku mulimu ngenda kubeerawo kaseera katini nnyo ngenda ku factory kutikka bintu ekirungi naye omusanze tannavaawo baba tusooka tugire tumalirize then nzijano ngenda kwogera naye ogenda kwogera asooka omalirize omugenyi sooka omalirize omugenyi wama muko kakulabe ogira onyumya muko naye baba saka mpeye kugundi eki sooka omala okulaba omugenyi oli ku simu anti mbadde ngenda ogenda mu saluuni ye wadde obitira wakavadde mu saluuni kati oyagala kumbuuza ki kye nakoze mu saluuni did you go to salon leero lwakumeka leero lwakusatu kumandi wabadde si mu saluuni nali kumandi wabadde mu saluuni
baba olese asoko janti sitegera kyogamba oyagalagira mu saloon nenda mu kumanda bande mu saloon sene zinakuwadde tewazi ate siraba mveze wasibi toziraba zinene enviri ezo zezijja mitwale kumileta nakuwadde ola zinene enviri mwende muzitege ezo zezijja mitwale kumileta nakuwadde kali mulaba muko kumanda mwanyina zo mwende enviri sente nagenda kana nesolo kwagala omuntu nga simuwasa ati olaba baba kino ekiti kiriwe 15 14 nagenda nasibe Di. zezo zozira ate agala kuddayo leero kati labayo baba zine enviri zanna mayize sagala kujuza mukazi wange batekamu bukalu bakuwa muko wamuwa sente 15 yazinsabira zanvi zira baze yasibe ate agala kuddayo kati wasiba ki mu 15 zine enviri zannacho kati wogera mu saloon treatment ebaya nacho this is afro eyo ya musanvu afro hair afro hair kati bwokwata enviri ono yapa 15 gwe musanvu none yakuwa olaba muko naye wawayo mwanyina ze tugende nawe kangende naye mu saloon basibe nga ndaba tata mutwale asebe zizino taina kirizayo basajja kagenda sasula